Bw'owulira ayanukula nti omunafu yeekuba ttaka ate n'obuuza nti weetemege awedde? Nedda nkalyantya wange, okwo nno kwebuuzisa ng'oli ow'e Buweekula nti oyo akutte ekidomolo agenda eri emugga? Wamma Malimbo weebalige kuwulira bigambo bya Mutegabita nti enkya okeeranga okwekaawa ebikaakaabule ne baludyenku banno. Batayinze batindira bba amaga kaddu baligeya nkoona. Leero tuli mu muddo, twogera ku muddo abasinga temugumanyi naye omuddo gufaanana bwe guti. Ono ye doodo. Abasinga temumanyi lwaki ayitibwa doodo naye omuddo guno bwe babanga batuma omwana nti genda oleete biri ebiddo ebitera okudda dda ne bibeera nga guno guyitibwa ebiddoddo ne muvaamu erinnya bidoodo. Ebiddoddo bidoodo abantu bye batayagala bye batayagalanga kulya naye nga ze nva ennungi naddala ku bannakawere bw'aba nga yaakazaala omuddo guno oba biddoodo bino birungi nnyo bimuyamba nnyo. Ate guno omuddo omulala gw'olaba eno nnanda, eno nnanda yonna yonna gy'olaba eyo nnanda. Ekigituumya ennanda kijja lwakuba nti eranda bulanzi era guno omuddo singa omuntu agunaaba butereevu alanda naddala mu bintu by'aba akola. Abasinga ekyo temukimanyi olw'okuba eno nnanda omuntu buli bw'aba ng'anaaba omuddo guno butereevu mu bintu by'okola byonna ogenda olanda n'olwekyo mulungi nnyo bw'oba ng'ogunaabye. Ennanda eno singa oli agikunya naddala ng'olina omwana ayolekedde ensonga ziri ez'okwekoona akagere eno emuyambako okubeera nga akola omukolo gwaffe guli ogw'okukyalira ensiko nga bwe mukyogera era eno eyangu eyanguya mangu singa oli aba ajjettanidde n'olwekyo mufube nnyo abalina abaana abawala abeekoonye bakozese eno ennanda nnungi nnyo tebalagala nga abamu nga bwe mutera okwogera nti bino ebirala bituleetera obulumi ate ennungi naawe bw'oba ng'oginaabyeko naye ennono y'erinnya omuddo ekyagutuumya omuddo Kyajja lwakuba nti oli yalimanga awantu nga wano wonna w'olaba ng'alinamu ebirime bye. Bwe yabanga n'ebirime bye ne wagenda okuyitawo ebbanga ttono n'asanga ng'omuddo guzzeemu ne gumera. Bwe gwaddangamu okumera n'agamba nti a guno omuddo bonkanya birime era gukomyewo. Omuddo bonkanya birime olw'okuba nti gwadubunkanyanga ebirime bye N'olwekyo kyeguva guyitibwa omuddo omudobonkanya birime ne bigaana okubeera nga bikula. Abamu mu kubuuza kwange bwe batugamba nti bwe bufuna erinnya omuddo ate abalala bagamba nti omuddo guno gwafuna erinnya olw'okuba nti gudda ne gutawaanya ebirime by'oba osimbye kyeguva guyitibwa omuddo olw'okuddanga. Okyayinza okulondawo erinnya erikyayinza okubeera eddungi oba ggwe ly'olaba nti lyangu naye nga ngezezaako okubeera nga nkuwa ennono y'erinnya omuddo ate ne mbeera nga nkuwa n'ebika by'oyinza okubeera nga olaba oba oli awo mu vidiyo eno. Kale bataayi we mmala okulya simalirawo byange. Sijja kudda mu kwogera kuno nakuli ng'omukono gw'omusasi oba okudda okweyogeza ng'oli agamba nti okulya enkolo waakiri ndya lumonde n'omubuuza nti w'oliira enkolo nga lumonde gw'olabye bino ntayi.